Abatuuze ku kyalo Abasawo ne Kabale Bugonzi mu ggombolola y'e Bukulula mu Kalungu basagambiza oluvannyuma lw'abazirakisa okudduukirira abakadde abalabirira abaana abaliko obulemu ne bamulekwa ne babazimbira ennyumba kabuyonjo n'okubatuusiza amazzi amayonjo. Nsooka okubeebaza omulimu ogw'amaanyi ennyo guno. Bino bikoleddwa ekitongole kya Medicare nga kiyita mu kitongole ekirabirira n'okujjanjaba abaana abatalina mwasirizi ekya Wellspring Children's Center ekisangibwa e Kamutuuza mu Kalungu. Basooka ne batunuulira abantu ababudaabuda Dorothy. Na wa Dorothy w'abeera bagenda bennyamivu. Si lwakuba nti Dorothy baamusanga alabirirwa bubi, wabula okuba nti embeera abantu bonna gye babeera abakuuma Dorothy ne Dorothy waako we baali babeera nga mbutuufu yennyamiza. Okubazimbira ennyumba kidiridde abaana bye balabirira okubeera mu mbeera embi nga tebalina waakusula ekibaleetera okulwala endwadde ezitali zimu. Tusaba mugikuume, mubakuume, mukuume ne Dorothy bagibeeremu bulungi, bagiyagaliremu ate era bagisanyukiremu. Kituluma nnyo okugenda n'osanga abantu baganda baffe nga bali mu mbeera. Penina nababinnaalongo akwasiza abantu ennaku bwatotodde embeera gy'ayiseemu ng'alabirira bamulekwa abaakuba olumbe nga bato okuli Dennis Kawoya ne Alex Joko nga ba myaka 12 ne 15 kyokka nga talina nnyumba na byakukozesa, bw'atyo n'asiima Abasawo olw'okubawa obujjanjabi. Kubanga nagira nga nendowooza ne ŋŋamba nti ye nze nabaaki. Baabaana bano baza musango ki? Ye nze nazza musango ki? Maliserina Namatovu ng'ono naye afunye ennyumba alina mulekwa eyafuna akawuka akaleeta mukenenya okuva lwe yazaalibwa nga babadde tebalina waakusula era asabidde Abasawo omukisa olw'okubazimbira ennyumba ey'ebisenge bitaano. Bannange Mukama abongere omukisa, we mujje muzeewo. Baweereddwa n'emifaliso, amaseffuliya, ebikopo, bulangiti n'ebirala nabo basobole okuba obulungi ng'abaana abalala. Baakanyangu bajjanjaba naye nga tebawona. Ogenda okukebera ng'ebimu ku bibagaanyi okuwona. Bwe butaba nabo basula walungi n'ebimu ku bikozesebwa. Maria Nacheyune yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.